Amasiro kitiibwa era amasiro kkula kyekifo mu buwangwa awaterekwa enjole. Bwe njogera enjole sigamba njole za ssubi, ndikuba Ssekabaka abaafa ababeera mu masiro. Mu masiro omuli agaffe mubaamu ekibira, ekifo wennyini awo nno awabeera enjole. Kabaka akisa omukono aba Ssekabaka, abakopi tufa Kabaka akiisa mukono. N'ebisokonjolo nfaafa ebyawula kino n'enfa tebeera yeemu kasooli omuvubuka tatulika. Kabaka tafa ngambye akisa mukono. Kyotogombola kizikidde okukuba kufa kwa Kabaka, enjuba okwekika mu kirenako okuba kufa kwa Kabaka. Yenze munnabusiro ngundidde nga amasiro anti esaza busiro likiza amalala enkizo kubanga amasiro agasinga go gali mu busiro. Kituufu kyaligwanira okuyitwa busiro essaza muliwa bannabusiro nga nze abalunda amasiro naye ekigambo masiro abasinga bo kyabalema okutubuulira ensibuko ne bagiraga. Kiva mu kusira ekikolwa ekyo wakimanyako bwendifuna wana akadde nenzitottola olyebaza engalo zikube ng'omuwendule bw'otoliseka enkoko okukira entaja mu ttale. 1881 yali Kabaka waffe oyo Muteesa Omuberyeberye n'agizimba ennyumba Muzibwa Zaalampanga ku mutala guli eri etagenda obadda Kasubi nze gwe ngamba Nabulagala naye 1884 n'akisaseba omukono oyo owa Lugembe kukabya Muteesa owaffe oli Omuberyeberye ne gajjula nnyaba enkompe agajjulujjulu Obuganda bwonna olwo ne buyaziirana olw'entano entabwe empanga nti esoowanyiziddwa ne bamuganziko olwo nno Muzibwa eyiye n'eterekebwa enjole ye mu masiro gali nanti olwo Muzibwa Zaalampanga enjuyi efuusa amasiro. Taba walumu kajje taba walumu anti ne mu 1900 agattako 10 basamulekere Mwanga Lewo David enjole eyo okuva Esesere yaterekebwa nayo mu masiro ago ge Kasubi Nabulagala. Ate mu 1939 ng'ebiro biyiseewo biyezeeyeze ebiro biyeze biyiseewo byetuumye omwana we Valina kulabako omusuubika Daudi Chwa gwe ng'ambe era Bukajumbe n'eterekebwa enjole ye mu masiro gano. Naye ekirika atuma Namuka gatero tuga kino kyenzizaako bannange oyungula eziga olw'abafuzi ab'ekyejo bano abalumbaganye. Yali Milton Obote Peto omulango ddala yakwatibwa effutwe eriffe n'atuvungavunga anti Kabaka waffe oyo omuzira ddala kaputeni ow'amaanyi Federico David William Mutebi ddala Luwangula oyo gwe ng'ambe empaala bwa ddala oyo Muteesa ow'okubiri ow'ebyafaayo ne kamulumba emmengo ne kawaŋŋangusa. Mujoga nnyo mujoogera ddala mujoga nnyo mujoga ate oba mujoga nnyo mujoga ngambye mujoogera ddala nga wano mu kujja bujja nga bwegonza ng'emikira gya kkapa ne bw'otofuukira labayo nno olukokobe. Bw'atyo mu 1969 yakisa ssebo mukono oluwangula ddala yakisa omukono oluwangula ddala era mu 1972 n'eterekebwa enjole ye mu masiro gano. Tekabula musombi akabi tekabula musombi nno bwe kagamba okuyanya 16 eyo mu mwezi ogwokusatu 2010 omwaka ogwo gaayokebwa byamatankana engazi n'ezaba 7 ngambye ne tubitankana oba ani oyo yagoocha ne tubitankana nakati twebuuza nnyo kugambye ne tubitankana na buli kati tutongojjedde ate tegannaggwa na buli kati twebuuza ekimpendeggu kyavaawo eyo ekisasule ne kigacomeka omuliro olw'effubiitizi tineeriyuliza omufu olubugo ng'anaatunga zinedda Buganda yaffe eno yandibaako abagiriima yesu ndozoolera waliwo guno ogwakutte egwakoledde n'eŋŋamba ntewo abanja ki nedda tusonde kyabanja olwo nalwo luggwe oba mbuzi ndiga nti gyayagala esaalwe tumuwe kiki ddala ddala kitulanga obugobole ze munnabusiro natamwa nnyo mulya lusaalo naye okalya ddaka ddadde ejjobyo mu mutwe Ssaabalonga wange alenze ŋŋenze ntyo.